Ashraf Kato bado manyi erinnya lye Ashraf. Ashraf Kato. State House. Ashraf. Ashraf Kato. Omukola inobeerako. Of course bayinobeerako baana bakola. Naye ka parking mumuwadde kaadi ya Ashraf alina emmotoka. Then Ashraf bamuwa yafuna emmotoka. Akola ebaamuwayo omulimu akola. Okay. Ogambye ne Ghetto King bamuwadde kaadi. Ghetto King naye bamuwadde. Ne Kabaya ono wa Ghetto. Ne Kabaya president wa Ghetto. Kabaya kye muwesa kaadi. Anti kati omukolo gwe tugendako gwa ggwanga lyonna era president wa ggwanga lyonna not only NRM party. No. Buli muntu era muzeeyi yagambye abantu bange bonna mbeetaaga kubanga ye president w'eggwanga tulina okukola nabo. Then natugamba n'abantu ba Ghetto abeetaaga babeerewo mukulayira, so nebaza omukulembeze olw'okuba nti abantu ffenna tutwala kyenkanyi. So omukolo gwa ggwanga si gwa NRM party. Gwa ggwanga ng'eggwanga kyovula tegutegekeddwa secretariat. Secretariat party omukyala gikulira ye mama waffe Justin Kasole Mumba. That's why kyovula basi ateeseteese omukolo gwa ggwanga. Naye ogw'okugaba kaadi wagufunye ddi omulimu? Ndi muwabuzi wa president. Sometimes abantu abasinga batunaffe batulowooleza bo nga bwe baagala. Naye nakugamba tasobola kujajinga muntu gwe kyoyagala abeere. Nakugamba Bayibuli eyogera mu Samuel ekyokubiri olunyi lwa 28 egamba nti Katonda asitula, Katonda akunaaza mu bisooto n'akufuula omuntu n'akulongoosa n'akuza n'abalangira. Ate Abakolinsi 3:7 egamba nti Katonda ayimusa abo gwe boonyooma n'abakozesa okulaga abeeyita abagezigezi. Katonda ayimusa abo gwe bokola ki? Boonyooma. Kati abantu abasinga bayibuuza fulufiga yagaba atya kaadi, fulufiga aliwa ngani. Ndi muwabuzi wa president ari special. I'm very special. Ate ndi mu first family. Ate kino kya ggwanga lyonna kyansi yonna nti wali abantu besobola kutukako maybe aba VIPs naye ate wabeerayo abantu baffe aba Ghetto waliwo ba low classes baffe nti ate nabali mu bintu byokola. Yes, ate nabali mu art gwenkola ate nabali nga tebasobola kugwayo kati nga ba King Michael ba Big Eye mbadde nina okulwana okulaba nga babeera ku mukolo kuba babeddewo baagala kibina ntumye omwana azitute. So yazuwe nanganda bye yazuwe ne ya bebe sigira bebe nagimuwadde. Bebe nangamba kati ntambula n'omukyala sitambula nzekka nenzirayo nengezako okulaba nga nwana nfuneyo omukyala nayo ngifunye neya sipapa ne sipapa yangamba atamba ne mukyala we Shamira. So bwobulamu butobuli nti tumwevinga this time njagala okutegeeza bannayuganda nti ebintu by'obufuzi byaggwa ng'ennaku z'omwezi 14 January gwate amanya nti ebyobufuzi byaggwa. Njagala nkutegeeza ekigambo kino ebyobufuzi byaggwa ng'ennaku za omwezi 14 January. Abantu lwe baavaayo ne balonda omukulembeze gwanga His Excellency Kabaya Museveni. Abala balonda abalabe balonda naye tebayita buli kintu kibeerako asinga ate omuntu wakusinga tomufuula mulabewo. So n'olwekyo njagala obategeeza nti yesaawa okukolera awamu. Bonsanga ne Kyagulanyi don't complain because Kyagulanyi Munnayuganda ate omuntu omulungi asobola okugatako. Bonsanga ne Mawu to complaininga abantu abamu balowooza nti oba nkugambe nti njagala okutegeeza bannayuganda bagenda ne balowooza nti oba waliwo agamba nti emiti emito gigumiza ekibira naye emiti tegifuuka kibira. Emiti emito gigumiza kibira tegikola ki? Tegifuuka kibira. Ate omuti newe gugejja nnyonnyo tegusobola kukwenkana kibira, tegusobola kusinga kibira. So n'olwekyo njagala obategeeza ekigambo kimu tukolere wamu nga bannayuganda okola nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso tubeere bumu waffe gemaanyi. Bonsanga ne Honorable Kyagulanyi bankola kigatta ku nsi yange tukole ebintu ebigatta ku nsi yange. Kyagulanyi omusanga ne President Museveni don't temuyomba abantu abasinga nalaba mu attackinga Hildamani bwe yagenda wa president biki lwaki njagala okutegeeza abannayuganda mwenna nti omuntu oyo bw'ona omugaana okukolagana n'omukulembeze omuntu yenna ali mu constituency yo ayina kukolagana n'omukulembeze butereevu afuna omukisa nga atagenda straight okulaba president gubeera mukisa. Ffe tubeera ne president abantu beewuunya just mukisa. Tutwala eggwanga lyaffe mu maaso fulufiga njagala ogatta eddoboozi lyo ku bantu bano abaasibibwa ne tubeera nga tutuusa olwaleero ebbanga ligenderedde emyezi gigenze nga tebatiibwanga. Njagala okutegeeza bannayuganda era ndaba nnyo abasajja bannaddiini kyova olaba tulina obuzibu mu ggwanga lyaffe temukyali mu ddiini temulimu bannaddiini
mulimba nakigwanyiza abagale sente tetukyalina bantu buli kaseera nalabe obaana omukulwani ng'ayogera ebitagattako tubanja gavumenti simanyi tubanja gavumenti obuwumbi ne weebuuza obuwumbi bwemusaba bw'oyogera n'okwogera kiki mukoledde abavubuka yanga generation abali mu central ekyokubiri bavayo ne bagamba nti bate abaana abali mu makomera good and well suluga basiba nti abaana omusango sometimes era nakumundi guno nkukubira gwe omulanga mwana gwe atafunye kadde bagwa omuvubuka kubanga enkya public holiday beera ewaka ku tv olaba omukolo ogugenda eiza beera ewammwe tuulako olw'ensonga ojja kulengera abavubuka walinga balinga 3 bakola effujjo ogendewo bajja kujja bakwatewo effujjo mu abadde akasuka ejjinya nawe bakutwaliremu nkwegayirira mufumintirize nti bwemba ngenda bavuka bali boogera biki bwengendawo kinkolera bate kinkolera mufumintirize ekirala njagala mbategeeze nti baganda baffe bali makomera batuluma era kyakulumwa kyamaanyi kyakutwala kyamaanyi onookonda tebalonda naye weebuze lwaki be bali olwaki siggwaliyo kyeyoleka lwatu abaana bamu baasumulanga emmotoka za poliisi bazifumitanga nga mulaba nga benyini be bali ku kamera be beekwata berikodinga olw'okuba nti balinga live ne batakatemamu kubanga babadde live ekyokubiri nti eggwanga lino baliteekako cameras katenza bayo kyedduuka lyange babakwatira ku kamera babalabira ku kamera ne babakwata so ebintu ebimu omanye ebizibu tebimanyi nnyumba mbi ebizibu bikunoonya nawe kugamba sitaani talokoka ate sitaani tetudde sitaani akola kyamaanyi nnyo okulaba ng'akukema akusule muki mu bunnya bw'empologoma naye olina kubeera mugezigezi bayibuli egamba mubeere bagezigezi ng'obwana bw'emisota siri munamateeka simanyi oyinza kitaputa naye negayira katonda baganda kubanga bakyali balamu nsaba bavuunuka ebizibu bye balimu era nsaba allah omwezi guno gwa ramadhan nsuubira nti kamu akabonero akalaga emirembe nti okusinza omukulembeze ayinza okulayira enkya naidi nebeerawo enkya oba okwosa enkya bwe bumu kubonero bwoleka emirembe n'enkuba eyoleka mirembe omanye enkuba bibeera bibala katonda atonyesa enkuba yakisa omusana na balansinga enkuba bwetonya tusiga kuba kusiga kati tugenda kusiga president Museveni wazeyo mu studio oluvannyuma lw'ebbanga nanti nze nabagamba nti okuyimba nyimba like okuyimba nkutwalanga part of my life like just like nga wona oli emmere nga kuliko greens naye sikutwalanga business olw'ensonga nagenda nali nkitwalanga business nenfumintiriza mwenatula wansi nenfumintiriza nendowooza nakuga nti endowooza nsonga nakiza nnyo mugendo lw'okubanga oba okulemererwa nagenda okola nga tewali muyimbi ansinga bugagga nga bambi tebalina ssente buli kaseera babeera bababanja ate manager engoye za bbanja simanyi shootinga video ate oyo mubanja nga batambula mulamu bwakusireyinga amaala agabeera bwe gati tasobola kufumbira bba you understand ndi mukazi mufumbo ndi mukazi muzadde nina okwena yes nemmanya nti nina kola ntya ssente n'okubalansinga obufumbo bwange nalina okusooka okusetolinga n'okumanya music kuba wayina koma kuba music agenda kunnyamba ki kaliya yange egenda kubeera bwetya namanya nti music akolebwa ssente kansoke nkole ssente kakati nze okuyimba nkuyimba nga wakomyewo ogenda lemezaako oba waze just kuyitawo project ya muzeeyi mu kulayira kwe project ya muzeeyi si yakulayira kwe project ya muzeeyi ya ggwanga lyonna era ngenda kusigala nga nyimba ezo ziraga muzeeyi birungi byakoze ngende mu masomero ngende mu baana abavubuka yanga jenso ngende mu bakyala ngende mu baami ngende mu bavubuka ne mu ghetto kyovula kati ntandise nkwataga ne bakabaya ba ghetto king olw'ensonga twagala okuyamba ku baana bababuzabuzibwa abaana bali eyo bavunda baba ku amagulu bagamenya twagala abaana bavunde kubanga babayingiza mu kye batamanya ne batakuwa entalo ze batamanya ne makasuka amanja kuba balina ebibakubye ku mitwe kati abaana bo tulina bayamba esawa zino babbulula you know n'olwekyo nti nakomyewo ngenda kubanga nyimba project ezigasa ensi nga sizaala avu nti zikwata kunze nzekka nyimba kubanga olede bange ali fine tuli fine ekyala nti ngenda kuyimba nyimba za gospel eza katonda ezirewo emyoyo gy'abantu kuba kyekiseera ekyokulaba obulungi bwa katonda bwatukoledde okusinza olamu bwe tubadde tutambula mu kibadde kisa kya katonda ffe tubeera wano ne batugamba temujja kusulawo tebujja kukya tugenda batta mwe mufanca twali wani mu kulonda president Museveni nga batubali ennaku 14 nga baga muzaayo ennaku 3 muzaayo 2 tugenda basalasa tugenda batunga ku nti tugenda babamba ku State Square nga batuba n'edduuka lyange balokye emmotoka yange bagikuba kati obwo obulamu bwe twalimu bwolabanga muzeeyi mu Bible yawandiikikwako muzeeyi Museveni Bible eyogera ku Yoweri mu Yoweri bw'osoma Yoweri mu kitabo kya Yoweri olunyiriri olusooka lugamba nti kabona katonda yayita Yoweri mutabani wa Pesweri
mu batabani ba Peso yayitamu Yoweri n'amugamba nti Yoweri jangu ogenda otase eggwanga lirumbiddwa enzige gamba abakadde n'abavubuka n'abaana abato n'abakyala abakadde n'abakulu n'abaami obataase eggwanga lirumbiddwa enzige kawenkene zigenda kukola mu Bible mu Yoweri mu Yoweri olunyiri olusookera ddala olaba nti Yoweri yalambikibwa tonoonyamu erinnya ddala nti oba Mawu oba Robert oba Kyagulanyi liyinza okubulamu so waliwo ebintu ebijja nga omanyi Bible eyogera mu ngero nakawidde mu kayimba lengamba yes no you know wegenda okebere mu Yoweri osomewo olabe Yoweri Katonda amulambika atya waliwo bituufu waliwo Bible eyogera mu Isaaya egamba nti muwenga abakulu ebitiibwa kubanga teri bukulu butava eri Katonda n'abo abaliwo balondebwa Katonda gomanye bbeeyi y'omukadde omanye bbeeyi y'omukadde abantu abasinga tebamanyi mukadde kikyali old is gold omanye bbeeyi y'omukadde obukadde magezi takubula kya mukadde awo tetugenda kutuukayo n'olwekyo bakitaffe twava mu bakitaffe titumanyi twajja tutya okubeerawo tusooke tumanyi twajja tutya okubeerawo olaba n'oba olina kamali butoyagala kafe naye kafe okaaba you know so tweyisenga abantu tulabe ng'ensi yaffe tugitwala mu maaso mulimu gwaffe okukwatira wamu ne muzeeyi Museveni okola nga tukulaakulanya eggwanga mulimu gwaffe okukwatira wamu ne pulezidenti w'eggwanga okulaba nga naffe twenyigiramu okutwala eggwanga maaso nga tukola bigigattako so si byawulako ate mulimu gwaffe okulaba nga banne bannansi bali fine so si kulumbagana bannansi bannaffe kubamalako mirembe ensi enyuma bantu ate buli muntu agattako tusobola okubeera wano nga nakye nsobola okukola ekigatta ku ggwe naawe osobola okujja n'onjako interview nga esobola okugattako you know so nti osanga wesandibaddewo banga bankuba nnyinya n'enfa tewandingyeko interview you understand so nti tukolere wamu nga bannansi ebyobufuzi byaggwa omuntu akyalina mind mu mutwe nti ebyobufuzi bikyaliyo byaggwa ng'ennaku z'omwezi 14 babagamba mugenda olonde bikwasa Kyagulanyi sirikatuula mwawonda ne mubimukwasa naffe ndilona twakwasa President Museveni so n'ekyo mbasaba ekigambo kimu tukole wamu okola nga tutwala eggwanga lyaffe mu maaso buno buvunaanyizibwa bwaffe nakugamba nti enjawulo y'omugagga n'omwavu kufumiitiriza buli muntu oli mugagga ate buli muntu oli mugagga nekugamba nti buli muntu oli capital buli munnansi oli capital wansi yo abavubuka mulina amaanyi mangi nnyo osobola okkeera ku makya newootema bikajjo newootema bikutiya newosomba kasasiro newookera ng'okolera omuntu ng'osabulo obeera ofuna ssente tukozesa amaanyi ago n'emirembe gyatuwa President Museveni tulabe nga tutwala eggwanga lyaffe maaso